Onako olwaleero ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi tuli mu gwa 11 omwezi tuli mu gwa Museenene. Ezekisenyi Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bob Wine yeegasse ku bakungubazi abangi abaliwo okuwerekera omubiri gwa muganda waffe maama waffe Oweekitiibwa Jocy Mpanga wano mu bitundu ebya Emaya era nga Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bob Wine asitukiddemu okwegatta ku bakungubazi abangi abavudde ebule n'ebweya okujja okuwerekera maama Jocy Mpanga. Tusaba omubiri gw'omugenzi omukama agwanize n'ekisa amusonywe byonna ebyamusobako ate amutangaze. Tuli Maya baganda bange wa Kiso District tuwerekera maama Jocy Mpanga eyatuvudde ku maaso era ng'olunaku olwaleero agenda agalamizibwa ku bijja bya bajjajjabe wano Emaya. So abantu ab'enjawulo bamaze okubanga batuuka ku mukolo ogw'okusibula maama mu kitiibwa bw'atyo ne His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine yeegasse ku bantu abo abangi n'abeerawo ng'omujulizi ng'ate maama ono aziikibwa mu kitiibwa. Nsaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine takomye kutuuka butuusi wabula ayina obubaka obw'enjawulo bw'atuwadde era obuwendikakwa obw'enjawulo buno mugenda gweri Munnayuganda naddala gwe ayagala enkyukakyuka. Tuli Maya mu ssaza ery'Obusiro mu kuwerekera Oweekitiibwa Jocy Mpanga olunaku olwaleero era nga omukolo gutandikidde ddala bulungi nnyo. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine His Excellence Elected President of Uganda gwe tuli naye olunaku olwaleero mu kuwerekera omubiri gwa maama Jocy Mpanga. So baganda bange mikwano gyange embeera bwetyo bweri embeera erikulu embeera nungi nnyo abantu bagidde ddala mu bungi okubaawo ng'ate maama tumuwerekera mu kitiibwa ekimugwanidde. Tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa ate era amusonyiwe. Omwoyo gwe agulamuze kisa baganda baffe mikwano gyaffe mpeera bwetyo bweri tuli mu kuwerekera omubiri gw'omugenzi maama Jocy Mpanga yatuva ku maaso emabegako awo era nga omwoyo gwe olunaku olwaleero bwe gugenda okugalamizibwa ku bijja bya bajjajjaabe wano Emaya Wakiso District essaza Busiro. Muganda wange tobuzaabuzibwa nti ate tuliwa tuli Maya. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine naye atuukidde ddala bulungi. Tweyanziza nnyo omukulembeze w'eggwanga okujja okubaawo okusiima emirimu maama Jocy Mpanga omukama gy'amusobozezza okukola era gy'asobodde okukola mu bulamu buno obw'ensi era nga bingi byatulekedde by'okuyiga ku maama Jocy Mpanga byo byebadde bingi nnyo baganda bange. Tetukoma okusiima yonna muntu akoledde Uganda eno ebirungi kubanga waliwo abateetaaga kusiimibwa nga tebali wathe kusiimibwa kati nga mwami Tebuhabulwa onaabo musiimako ki toyina kyoyinza musiimako. Kale lwaki tetusiima maama Jocy Mpanga n'ebirungi byakoledde Uganda yaffe n'okusomesa okulungi kwayina era nga tusuubiza nti era tubasuubiza nti omukama tumuwaayo eri omukama nga tusaba omukama amusonyiwe ebyamusobako ate era amutaase abalabe. Omwoyo gwe agulamuze n'ekisa. Ebyo embeera bwetyo bwebadde baganda bange mikwano gyange naku olwaleero tuli mu kusiibula maama Jocy Mpanga mu kitiibwa ekimugwanidde era ekitiibwa ekimugwanidde. So baganda baffe mikwano gyaffe embeera yo bwetyo bwetyo.
tusaba omubiri gw'omugenzi omukama agulamize kisa amusonyiwe byonna ebyamusobako ate era amusaasire anti mukama yaliwo tusaasira era mukama tumukwasa mubiri gwa mama afono nga tumusaba amusaasire amusonywe ebyamusobako ne munnange ne wano waliwo abakyala bano abatabuze ku mukolo mudowooza mubamanyi oli ye Beti Kamya ono ejesse buggwawo haha abakyala bakuliridde naye maama tebava ku kiwujjo bano nno bonna b'olaba baalyamu Uganda dde oluke bano b'olaba bano bonna bizibu kati gye tuli bina bizibu bino bizibu bye tuli oli owakasige ono ono n'owakasige maama kasige n'ono maama kaviiri bizibu bye tuli naye nga Katonda bw'agamba nti talya nguzi one day one time justice ejja kujja eri banna eri bannayuganda era tujjafuna obwenkanya naye nga munnange embeera baganda bange gye njagadde obbawa embeera nga bwekibweri nga tusiibula maama waffe mukwano gw'abangi omuzadde abaddaabudaabudde abangi omukama yamutuyiseeko naera onako olwaleero tumuwa omubiri gw'omukama naye tetugaana kwebaza ebyo byonna omukama oyo byamusobozesa okukola tusiimye nnyo hayi mukama tukusaba omwoyo gwe ogulamuza kisa omusonyiwe byonna ebyamusobako ate tutambulire wamu nga bannayuganda Thank you.
Tweyanziza nnyo maama Sylvia Najinda n'obubaka obulungi bw'owadde mu kwerekera omubiri gwa maama Jocy. Yalina akava mu kifo. Tusiimye nnyo baganda baffe, tusiimye nnyo. Tusaba omwoyo gw'omugenzi, Omukama agulamuze kisa ate era amusonyiwe byonna ebyamusobako. Jocy Mpanga, twekwebaza emirimu Omukama gy'akusobozesa okukola ganda wamu naffe n'okutulungamya ate mu mbeera emu oba endala. Tusaba Omukama akulamuze ekisa, akusonywe byonna ebyakusobako by'obadde okoledde ebirungi, era Mukama tumusaba nga tukwasa omubiri gwo byonna byonna. Ye mutangaazi, yatweta ku nsi kuno ate era yatuyita